Mumalala agebye mizanyo, Uganda ya kuchikirwa omuzanyo muyeka mumpaka zensi yonna mu muzanyo gwa vitu ezigenda okuyindira mu kibuga Manchester mu Bungereza. Timothy Henry Malingha wa miaka 25 ye muna Uganda agenda kuchikira gwanga wa muno kwa Afrika wona mumpaka zensi yonna mu muzanyo gwa vitu. Malingha sawe no yanengule Afrika muzanyo gunonga ziwangu ya makere mwezi ogwokutano omwaguno. Omwandisi wa kichika kafuge bina bye mizanyo byona wano mu gwanga ka National Council of Sports Jasper Aligweesa yasibude Malingha erugogo astrancho okulekera Bungereza era subiza okufugaza abazungu. Bulungi nyo atempulira neetegese bulungi. Kubanga omuntu gwemba densingo okutya yajjako wano mu Uganda ngaze kumvasinga kubanga naye yali antidde ngaagala kumanyinga ebigenzanyamu nange champion mukisa mulungi ne muzanyamu oyo world champion namuita Tom Hidre yajja ne muzanyamu kasina kyentya era nsobola ogende eyo ne mukuba. Zinoze mpaka zensionali z'omulundi ogw'omunaana nga za kweta pamu amawanga atano okuli abategesa babungereza Uganda, Denmark, America ne Scotland za kuzanyibanga munana ne mwenda omwezi kuno. Obadde olaba agabutikidde ku Bukeede TV nange Nakaz Aida nkwagaliza weekend ennungi nkulekedde bweyongedde.